no, wano office yange. Ogobeddwa. Osaba kisonyiwo ng'oyimiridde bw'otyo. Gugemye nze kabanga nannyini wano. Osaba kisonyiwo ng'oyimiridde. Taata ne maama nga mwakola bubi. Mwagenda mangu. Nina ennaku nnyingi. Singa nange Mukama yantwala. Yango kimeko wa. Nange nkoye taata. Kulira akoyo. Akyonda gake yale kulumanyi. Mama wewe yakulatia. Ye buli kisero mwana omuwala abaleka abana abawala abalekaka. Abalekaka alinga gabo basibola kulima. Nze wano kankole era kankole nyema bichija tukeshera mama agamba nze ngankoze nnyo. Ndi mubiru yambanga banna banno. Mubiru yambanga kubanno nganze nkoze ne baba sigala waka. Naye mwami nawe munsobedde. Ebigambo byoyogera tyo mwana muleka waka. Gw'oli mwami mukulu musajja mukulu otandise gamba nti nkoye. Ono mubiru ali mukwayu yabwayu. Oyo yuyaki twese kulima kabimbi kano tukamalirize oba oli awo tufuna akalala. Ne mama tetuli kuna mubiru yeka ne nancha wamulekanga waka. Gwe kiri. Kala waka nga nze ni manze ka. Kati gw'ogamba ffe twazi wanani yalidde. Mbale tunoonya kye tunoonya sobole okulaba nga tulina okubeerawo. I'm not going to be able to do it. Baba simanyi baba. Joka bantu nyakululwo nga bwenkujinyiza. Mama muleke muli nyamuto. Mama jankujinyiza. Obaso okonnyimireko. Eh, zomaiso akulima. Yale banne yennanja. Ate simumbe nja. Nanja nawo manye ndi mujengulira. Abiru nae ba ku munno. Lwana lulenzi lwesibye ku mwana wango obuwala. Tugende wako abantu bali kayo. Ah, soko nnyimireko malirize wangu. Iyo fumbye mvaje. Namu. Oyo mama wo, nze ni tata wo, oba tuli balalu ba kuchaba. Kati nedda, nkubuuza bo tuse wano ofuka mideko no tubuuza ko. Tata nakubulize eri waka. Mama wo nakuyita. Naba ko bya kubuuza, neno oyimiriranga olingo mutigwe simu omwesimbieko. Mami nawe leko mwana, wali mu naye mama mubiru. Ojinya abana naye kino kyemutende kati ntu kikulu bano bambejja zino sawa meka zino sawa meka bano bana bambejja tata sisi tugere musawa mwenda tugere musawa mwenda namubiru yigabye nkugamba va kunyoko mara mubiru va kubana bana oyo mwana esiwe nere muchunya mubiru naye va kubana bange esiwe ne muchunya togena kubera yo bano bambejja ba mama mubiru bano va kunyoko va kunyoko bya gamba kwate byange I'm not going to be able to get my little one. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
mire wano omukono gwango gumenya wachi go bagozi tomanyi toko yimuke kale chirie naye waku mukono ayayayaya toko ngye kachikajwa baba cho chingia ayi male sikuri yako umale manyogeze ayo jovude noko mawositegede kokwe kansigale mabeganchi muliye ko nanye kamenye wali saika terese nakamenye wali kubuka jovu wali amno bwatunda ko nene menyama katiniti ni ndiye ko pola pola mukyalo to muni chintuze wali da chikutuga ku murugo ina mukyala wo to muni anga ko chintu lwaki otudde wano no chirira wano nzene ndambula nentu kattakeri nze bade manyogeze Kokwe kanchirie na yenno nange kukudde kwabula atakajjo kawoma obadde okandide ko ayi moya kawomera dala ne mami onjoke ya kanchuje onjoke ya nyo okoze bubi nyo okoze bubi nyo nawe ngamba ayo ndi mukyala wange lya bulunje ekikajjo ne kikutuga Yonaka ambikuwa sekatu ndoyo.